ebikulu mu mawulire gaffe. Menye muwogo yasituse ennyumba zaagudda ezimu atuyamba. Ennimiro n'amayumba tetusigazza. Abesembabule ge bakaba ge bakomba. Ntituba tumpadde naye nga tulina omuntu nti omuntu oyo bw'omuyita ekiro n'azuukuka ng'alina ekiwuma ekyo. Gavumenti tuwe mmundu. Basentebe b'ebyalo emitima gisula gibeewanise. Mukubiriza abantu nabo bagende naddala abaana b'amasomero. Temuzifuula za jjenjeero. KCC ekubiddwa enkata ebbula ly'omusayi libasattiza. Nti abagenda basibaliizi bagenda basibiramu ebidiba ebyo. So nga n'abatuuze balaajanidde Mmengo olw'abagagga ababafuukidde ekyambika. Ago n'amalala mu mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero.